BOCAT TV Nera. Tukwaniriza nnyo mpozi ate ku BOCAT TV wali kula mpozi ngate o subscribinga o likinga no sharinga waka waffe ate tugamba nti tibanda ffe aba Century Properties ate nabo tuba nabo bulungi nnyo ku board era tugenda kwera mpozi nga tubawa ebintu byabwe ebyo batunda ttaka batunda n'okugula ettaka okubeera mpozi nga managing amayumba ate mpozi n'ebirala byonna ine ettaka lyoyagala okutunda oyina poloti bobeera ng'obeekwata ne bw'obanga oyagala kugula era bakuwa poloti zaabwe nga zitandikira kakadde kamu kokka. Tulina ebbuule ziri mu nnyanja ziri mu nnyanja sebo teziri mu nnyanja ziri mu ttaka nakoye waliwo omukyala mukwano gwange era muwala wange abeera mu Amerika bamuyita Leila Nakabira yangaye naye gwe obeera ne bakakalamu baani tubakuwa mukisa kwerangira bibyo langa konze kati kokyogedde mbatandise kati ntandika lero kigenda kuba kimu omukyala alina okufaanana obulungi ate kati ensi yafuuse competitive oba teweefaako nga ani akulengera bino ebintu ebirimu okwetega kakati waliwo ebizigo tebyerusa nezi oil ekitegeera naye nga nungi okufaananeko obulungi kampani eyo bagiyita Glimmer Cosmetics era osobola obasanga ku Facebook, Twitter ne website ejja Gili kitegeeza ekiri GLEE ne mama MAA enamba eri 0709 874778 bagire bana bana Uganda ka oida ako kakola bulunyo ku bakyala abantu bamubeerabira nti toyina kubeera nga wemetta muzigo buli kaseera omanye ebyo ebizigo bino bimutwesiiga bineeno jeri ziba zimunkuze tuyita waste products eziva ku mafuta bwe tusima amafuta tulina ze tuyita by products ezivaako ozimanyi nzitegeera ekisooka wabaawo gwe mwita grease kati grease olwo biba byonoonese nnyo nga tukyasobola kurefiningako kujjako kizigo kusambuwa bizigo kati wabaawo kye tuyita gas gas oyo tumukozesa okufumba okufumba n'okukola ebintu ebirala okufiringa n'ebirala kati ne wabaawo kye tuyita ebigimusa fertilizers ge mafuta nono nkulaga lwaki ensonga omukulu alina ovaawo nga amafuta tugasimye ebunyolo ebyo byonna okwo osena dikini bw'omala okusena dikini n'ofuna ekigimusa era ebyo ebizigo bano abaana abakola ebizigo bino ebya jeri batumya amapipa bagatumya wali Mombasa pipa eyo beeri ku ssente mmeka ogeze nayogera ku kusima amafuta ebunyolo ko mmwe kamusindikeyo abasajja bakuba abanyolo kibooko mpaka lwe baana bateekamu amagezi Musumba Dennis yabadde akuba abantu kibooko kati Uganda yafuuka Uganda nsi eri fane ensi bwebulako direction oba ne tufunawo kye tuyita disorganization obutali nga temuli mu order buli omu ali ku buli omu akola kiki buli omu ali kyayagala ono bw'akola kino akola mu favor ya mulala bwekityo n'obwavu ne bujja wajjawo bye tuyita abagezigezi bye tuyita unscrupulous characters bankiryamu ekitegeera bo tebafaayo oli omusanga awo n'agamba kakalamu kakati wetugenda ewa Sale kakati SULA bwe tugenda ewa Museveni tasobola okukola kakati n'abamu badda bakola ebintu omanyi nti abantu asobola okukeera enkya wano abantu bakikola nnyo n'agenda n'agamba nze ndiwe NRM banvuma oli naye ekyankalanyiza ekivulu olw'okuba ndiwe NRM naye nga kyabala kimu bagenda mukubira essimu atuuka eri akaaba amaziga bantu bakabira ddala amaziga naye nga sigenga galoobu kati abamu omanyi wano abantu babika abafu batya oli n'abika nnyina nga nnyina tafanga n'agamba nafiiriddwa maama n'abika n'asolooza n'amabugo buulo bijjawo waliwo omuvubuka omuwala yantuukira n'aŋŋamba Uncle Buule kozesa Twitter yo tuzuule omuvubuka ono byali ntindaawo
Mvuka yakwana mwana omuwala nga mukwanira kugira emikutu emikwanira amawala yamusisingana ku bbala ali ku skies can I give me your number what nga bafuna ennamba wafuna ennamba evubuka litandika mugamba you know I'm in UK balina ebifaananyi babijingajinga ku Facebook ku Photoshop ndi UK ndi Dallas buli kaseera ennyonyi ye edandika ddakiika ati ate abawala bali naive abamu tebabimanyi ebyo mwana agamba kati eno rodiiro ekitegeera kati wayitawo nnaku ntono omuvubuka n'amuweereza obutaami ng'akaaba I can't believe my mama's dead omuwala nga kakwatibwako baana ng'atoola amavugu ga mitwala gyali 28 ng'agimuwa ekitegeera kumbe eryayi lirika mukya yaye ng'asula wano wammanju wa NBS awe naggulu yapangisa apartment imagine newaabwe tebamanyi okitegeera nkulukira olugero kati omuwala bwe lyamuyita ng'omuwala alimubuuza I mean country I need to see omuwala ng'agamba nti muvubuka ng'ava Bulaaya omuwala agamba tayagala atwala mu kazigo ke kabi ng'afuna hoteri awo ng'apangisa omuvubuka azze omuvubuka olwajja azze n'ekisuutikesi temuli yadde ekintu naye nga kiriko n'obupapula bw'ennyonyi kakati olwatuuka wali ng'omuwala agamba omuvubuka agamba I'm stressed because my mother what ayogera oluzungu lungi I need a drink ng'omuwala drink kintu leeta Uganda walagi nga baleeta Uganda walagi omuwala nga adda wali beekeja omuwala n'ebintu ayagadde okujjula amangu ago agenze mu kinaabiro yeeyiwako ng'ono amulungira ki Uganda walagi omuwala yanywako omumiro gumu yazuukuka nkya ssaawa 9 ezaddako okutuuka ng'essimu tekyajjula kirenzi naye ng'essimu eya iPhone y'ekikula kya iPhone n'akasente kigenze nabyo akati omuwala yeebuuza naye kijja omuwala agenda okutunuulira nga waneeno mu kuwanyisiganya lyamubuuzanga nnyo I need to bring a phone what phone do you use nga ndowooza lyagala kumanya kika kyakozesa eri mu bbeeyi ki nga tunoonya mulenzi poliisi etuyambyeko tutuuka ewaka omuntu ajja ku mukutu ogwa Twitter ngamba nti oyo mumanyi neiba waffe yakayitawo na wano ne maama we waaliko nze ate maama we nga ate wano mu butambi bampadde yabika maama ne lwatuuka ewannyina ne mugamba gwe nno nnyabo wafa omuvubuka alina n'apartiment ku kibuga oba okimanyi timunnanga omuvubuka olutuuka ku Lwokutaano ng'atugamba agenze waba mikwano gye adda ku Lwasande kumbe ebivuuka byekolamu akakundi bibba abawala so omwana omuwala alaba kino naye akiwe ekyakuyiga waliwo abavubuka batajetinga abawala naye nga batajetinga ssimu na property eyo kesi n'emu zo nnyingi kati nkuzaayo ku kyabadde Bunyolo musajja akuba atya Abanyolo n'abalangira n'obusiru wana Abanyolo bandibadde bava nayo Bunyolo community yes abantu betulina bwe batyo abatekiga advantage ku bantu nti bwe tutuuka mu society bwetyo mufuna abantu ng'ebintu bimeruka nti wano twafuna ebintu nga nkuba ebitabo nze nkuba ebitabo baseeka ekitegeera si bwatoyo abaseeka oyo abaseekaseeka seeka omusawo Muganda nkuba ebitabo nkakati obanyi batandika ze senga ekitegeera senga nga naye balina eddagala byatandika mu mirembe giri awo mu makati ga 2 wabanga ebimotoka ebyatambulanga kati ne bameruka twabaleetedde eddagala benzo skin ointment omusota gwakulumye simula nakanyama simu eddagala limu liwonya endwadde endwadde kanaana ekitegeera kati abantu ne batandika wano teri bulwadde bwe twawonya era ne covid lwakuba babagambako singa tebabagambako buli omu yatandika kukola ki kugira nti anze akadagala nze nkayina antidote bakola ki bazifuna mangu batunulira ebizibu abantu bye balina kati bamanya nti abantu balina ebizibu mu sekisi ng'oli aga ndize ery'amaanyi nze ndirina ne balituma n'omanya agakola ki agatiisa kataapu usimanya biki musitulando do kakati abantu bwe batwe bakola ki
bwe babba naabwe story behind omusumba ono kituufu babuziza omuggo gwe babuzimbira yo musumba afaananira nga abantu abo nti wekyamala mu nsanvu awo mu kinaana awo wabangawo wano abasajja nga obulokole bujja wabangawo bwe bayitanga waliwo munagga naye yajja wano n'asolooza mu bannayuganda nnyo n'afa bamuziikana n'emirambo y'emusajja musamize bamuyitanga John Yebiri Yebowa n'atendeka wano mukyala wa mwami Kakande balabye kubo bantu bangi nnyo kakati ne batandika okumanya nti kikola ba John Michael Mugirwa n'abalala kati buli omu najja nti kyatuukanga omusumba wano musumba yaba n'ettaka eddingi omusumba yaba n'emmotoka eriko erinnya kitegeera naye nga toteekamu maanyi ozibiriza bulizibuza mu maaso n'ogamba waliwo amaanyi kati ng'eri bw'ofunyeyo wakana nga bw'ayisamu nga olyanga zimalayika ezigaba wayini era ne wano kibooko yabadde evuga naye eri wansi nga mpulira y'ennanga abo bavubuka bwe batyo nti emirimu egyo gijja nga tegiriko qualification nga we nakutandikisiza kuba eddagala mbadde saagala kutwala atuwuliriza ku speed wabula nga mbadde njagala muzimbire emboozi nga bwekola ki bwefaanana mu nsonyiwa enkofiira wano mbeera enziba kakati abantu bwe bakola bwe batyo bafuna abantu ne babakola ki ne babeeyambisa kati wano omuntu mu Uganda omuvubuka atulako mu kyakyawo katono n'atandika okusiba enjala n'atandika okwerogozzaawo nga bwe yakuloose ng'olina ne kata batandika omugamba prophet ng'afuuka nabbi ekitegeera ambagula suuti ziba suuti nga zikomeera suuti empanvu nga za chekiti n'engatto nga ya musonso eriko n'akaloti era bwe baba babuulira akoona n'akoona bw'ati eyo dressing code ani yagiteekawo nti erina bayabasumba bintu ebyo simanyi oba ani yakigira basooka kwambala suuti njeru naye munnaabwe buli omu kyakola kyebakola kale suuti zibeera nga bazikole mu matiyo z'ebitambaala ebisiba gomesi kati abantu abo bakoze ebikolobero ku bantu beegatta n'abaana ati wiiru ekitegeera ate kati gwe omulaba ng'alinga deputy wa Jesus buli kimu akikola ki akigamba n'okiwulira n'okiwulira nga ki babeera babaloga kiki kakati mu nkolagana y'eddiini y'amadiini nina enzikiza waliwo kitina subliminal induction bakuvuga okuteekamu shape ey'embeera gye bakola ki gye baagala obeeremu ekitegeera kakati embeera eyo otandika otya bw'oba obuulira omuntu kikulu ekyo omubuulira by'alina okuwulira si byateekeddwa okuwulira ekitegeera nti kakati olaba kakalaamu bw'osisinkana kakalaamu mu mukwano gwaffe kakalamu bw'oba oyagala omutegula gumugambe nyina soosi ekitegeera kakalamu alya mawulire nze nemugamba nina eddagala erigezza era mugamba nyina soosi kamukalamu n'omugamba waliwo omusajja nyina wali kalippiro omulala ekitegeera naye saavuganya kalippiro agenda kuvuga emmotoka kakalamu akunoonye interview ya kalippiro akole ki agifune kubanga amanyi kyano ye bwe bonaabeerako nga waliwo omusajja asima omulambo bajja kukola ki ye alya mawulire kwakola ki kwalya kati abantu bano abanaddiini abeeyita banaddiini ajja n'akugamba nti nze nzize siwonyeza woowe nze nzize sigaba mikisa woowe kati abantu betulina bantu banoonya nzaalo banoonya school fees banoonya ttaka banoonya kuzimba banoonya genda bweru layini yeeyo kati kankolage wano mu Uganda budda wano mu Kampala wano ojja n'obuulira enjiri n'okuŋŋanya kyaki n'otayogera ku mukisa gwa lenti oba olinamu amagezi kyekiseera ove mu muzigo kyekiseera ove mu muzigo ngera bateekamu empisa linda ndaba abasajja n'abakazi nga batoola zipoloti bazitoola kuvaawa ndaba mukama ng'asayininga ebyapa ngono wennanga bwagira balina progression gye bakuba bagiyita progression yeyo eringa mu canon D major kitegeera okuba
Itegera. Naye kati enkola y'amadini. Itegera nze ndi mukatuliki naye mulimu ebintu ebimu nengana ekino bakyatutuuka kiko tutya. Mubeera omusajja n'asooka kubakiira ini gye oluyimba temumanyi. Itegera. Have mercy, oh Lord, mercy. Kati nowuliranga ddala aleka kati mukereza abikugamba babiyimba akuli masa ayambadde white aliko empeta zimasamasa najjayo akagaati nowuliranga n'ebigere bisituse kati ge madini omuntu abeera tasusse nnyo okusinza omuntu okumutuusa ku ttisa lya Katonda ekintu kimu watukira okugalamuza n'akugamba kankukube naye nga tonyiiga ekintu kimu ky'olina okuyiga nti lwoteeka enteekateekayo ejja naayo oba eggulu lyo bulwoteeka wansi w'ebigere by'omuntu ogenda kufa kibooko na bizibu ojja kusonda ssente za kanisa kanisa bagizimbe bamale ogizimba musumba afe ekyana kye ekibadde kimanyi bwaloga kigifuule muloogi naye nga gwe wagisonda Bule oli musajja nkulaba oli wampisa siwulirangayo skando yonna na biki na biki naye oli nnyo ku mukutu ogwa Twitter ogwo guliko ba corporate nnyo nze simanyi oba nnyina empisa guliko ba corporate nnyo kyennyina nti njagala njogere nkono gwange kakalamu gwe njogeddeko leero yammanyi nti njogere ekyo kyenteekeddwa okugamba omusajja yakunamidde eggwanga ye nga temunnavaayo muwa omusajja yakunamidde eggwanga akati abantu abo naboogeddeko awantu awamu abantu abo bebayita ba non-essential human being otegeeza ki wabeerawo abantu nga muntu tagasa nnyo society naye nga ate waliwo baagasa nkitegeera kubanga alina famire alina omukyala alina bannazaala be alina basezaala be alina bazadde be ebyo byonna byonna ye mulimu abantu abaafa ne basigala ku nsi bwe buli bye nagambye society bwefa n'obwavu bufaanana kaakati omusajja yavuddeyo n'akulaga ogwo omubina omwana we asobola okugenda n'awase wali abanoonya baserebu nga yafuuse serebu ya trendi kati ate ebizannyo ebigambo temubisajira serebulite tekitegeeza nti nno ate olina kwekola byebitoletole omanyi waliwo kye nadde ngamba abantu nti wano n'obutoletole kyafuuse omulimu nti osobola okwekola obusolosolo n'ovuma abantu naye ng'ofuna ssente zo kakati mulimu abantu abakifunamu nti walabye yabadde designed bulungi nga yani gwavuma Buganda waliwo abafunamu nga Buganda bagivuma naye gwe muntu nulayo aliko ekizibu ku bwongo oba ateri muntu mulamu akola ebyo bintu teri muntu mulamu akola ebyo bintu lwakuba nti obuzibu obuliwo nti oba anyway kati tuli ku lwaffe nina ensi eri buli omu ali ku lulwe naye mu nsi ziri ezikyatereera gavumenti yekeera nekwatakwata oyo omuntu ne bakwata therapist ne bamukwata ne bamutereeza ekitegeera kati golowooza ezzole litandika otukeera bukezi nojjamu engo era otandika bintu otandikaawo buli kaseera n'olaba n'ogamba bannange raba kalina naye ng'olaba ddole oba butebe babupanze kati embeera gye tukola ki gye twesangamu ekitegeera kati omwami oyo nti abantu ab'ekikula bwe batyo abali ku lwabwe bananinsenshaali awo mubamu ababafuna mu bye bakola kati bafuna mu bye bakola kati mwe ne mumwetamwa naye nga bamuleka meseji yaabwe etuuse naye kati bw'otunuulira omuntu omukulu ng'oyo juzi bamugoba ku gundi ku mpaka z'amasaza ekitegeera ekiswaza nno tukwata luguudo lwe lumu ate namulaba nga nkyali mwana muto oyo mumanyiganye nze tamanyi naye namulaba nga nkyali mwana muto nze natembeeyako nga ndi muto sitembeeya bino byakutambula naye nga tutambuza layini ku mmotoka si mukaadi eza orange naye omwami oyo n'abeera mu butale bw'emibuulo wava mu butale bw'emibuulo nga bebabeera ku mipiira bagiwadde zempisa naye kakati abatiimu y'omupiira omwami yantegeeza nti ekimugobya ku ggomba era kukola ki kutokomoka mugambo kino bwegira musajja na muganda
akati obuganda ate gebo omuganda n'otugamba mbu kabaka teyaziisi gube muganda wawe akimanyi nti kabaka taziika era babadde babuuza anenya bali obutaziika naye nga ne munywanyi we ticca teyaziise kakati n'ekirala abantu batuggyeko akajanja bannange okukungubagga si kwa mpaka ate tulina okufa bannaye mulekera kati eyawe ojolabe kimulimu ntiisa kati yatandise obbiraba bya ddala nti bafa alinga mulaasi omulaasi anywa ejjaga n'emukuba omupolisi n'amugamba vaawo n'amugamba gomaani weeyitaki muli bwana ngalawo bwana webakuba essasi nerimugumulanga gamba mwana byaddala omusajja ajjeyo emundu kati ebyo byaddala kati yatandise okulaba ebyaddala okay kati nga tumaliriza awaliwo eddoboozi eritambula bagamba yali call discussion eya Twaha honorable Twaha Kagabo ffe tumanyi nga WNUP naye ate kusinzira ebiri mu mboozi biraga nti si enaliyo nga nsolima eddoboozi eryo balimpeerezaako nange ndirina balimpeereza naye ekisooka mu Uganda kati nga weefaanana eno yafuuka nsi ya giigi bitole bya mmere wawendiira kati waneeno abaana abasinga nze naliko n'omuntu omu emupinga agenda okwesimba onaagamba nemugamba onalebo lwaki tukozeseza FDC oba DPA ganye n'agamba buno obwana bugenda osuula abantu osobola okufiira ekifo nga goddamu ebyo ebya corporate katugende n'obwana FDC ne DP bwe ziriterera ate nga tozungana tudda kakati byebyo abantu bakolera yalidde waye ng'omuntu alidde wabadde watya naye akalulu akyayina akalulu akyayina kati Uganda we yafuuse kizibu nnyo neba MP abalungi nga bola abadelivery nga basemujju kubanga semujju is one semujju ndowooza alimu bw'otunula semujju alimu bempinga nga bibiri omuntu omu quality mutindo Ibrahim semujju ngando mutindo naye kasobola omukuba nibyo nabyakola kitegeera kati kigenda kuba kizibu nnyo okukwata abaana babanuupu abo obazza mu parliament abasinga katutandikire mu mugundi ewange gye nnondera Makingi hali omulenzi ng'osubira mbu asobola okuddayo lwaki nkutidde ani mpiwo honorable Derek Nyeko my senior alumni at Kampala University lwaki asobola kuddayo takoze anti kati complain bw'otuuka mu bantu bakugamba nti ono taweereza ekitegeera okuweereza ate kakati bo kye balowooza nti kuyimira mu bifaananyi na Bobi Wine babeera wali nga nsolima naye ate n'ebirala ebibayitibwako bingi naye kakati abantu baagala obeerewo nze njagala nnyo omwami ono gwe bayitaani Kiyagga Hirale yava mu kamera nadda empigi Hirale musajja mwagala bajje mwabyenga nnyimbe mukole mutya nedda kakati anti olw'okuba ebyobufuzi byaffe bya designingibwa kweyombeera kye balina okukola nti beera mu bantu ne bwoba tolina ssente kubanga abantu kye batamanyi MP afuna miliyoni bw'oba otemaatema take home alinga miliyoni 6 n'emitwalo 11 ekyo abantu tebakimanyi ng'oggyeko buno bw'alawense emisolo mingi egimuvaako ezo ssente si nyingi ng'abantu bakola ki basuubira kakati ebaali mu bigamba abantu kati abantu batandika obbasaba ki essente kati abaami abo baddeyo badde mu bantu okuyimirira ne Bobi Wine tewajja kuweereza Bobi Wine ekitegeera eno yenkola yatubalabise akatambi kano oyo tubalabise byonna blackmail okubanga blackmail aliwo okweyitamu eggaali kuli kubali mu buyinza kubanga nalabe ne bakansale nakawanga beekuba ebikonde babadde baagala okulonda atali mu nakibiina ky'NUP ne babeera babakwata akatambi ne bamutwala okatwalawo akatambi kankubuuze bagamba Bashiri Mbazira nti yoyo yali aki era yali addi
baluwa kyafuluma nga bakamalo bagenda na kulonda ndowooza mu kalulu awo yagamba ng'ekibaluwa kiraga nti kati okimanye ebbaluwa ye yali fake. Kakati wano otuuka mu bintu abantu ne bakusalira omugambo nze omwana yaŋŋambako nti nze ndaba ssale nze simanyi n'ekiseera ekyo nali simanyi ggulu naye wagendayo nga nnonayo ki nze ssale namusisinkanako nga waliwo omusomo gwe bayita ogwa Frederick Ebert Schifftan kitongole ky'Abajamani kisomesa ku kirwanira ddembe lya buntu kati baamuleeta ng'ow'amagye ajje kati baamuyita omwami bamuyita Ramadhan Gobi nali nkolera sengaawe mu lupapula bayitadde Sunrise nanga Bule engeri gy'olina kamera ojja otukube wano ku bifaananyi tukuwe ssente lwe namulabako awo nga musajja twanywa kasigala ke naye era wali omukati wabula muliro wali omukati wabula muliro Bule abantu bonna bagenze basongamu olunwe kazibu lwaki tavangayo okwewakana tewabula muliro naye era n'omuliro gusobola okubulawo kati weewakana eki kakati gundi ono omuwala ani omuwala eyatandika okukuba kazibu oyo eyali kanyama ku kitebe Sauda Madani Sauda naye nagenza omulaba nga naye ali yeyakolawa swage bawa sente sebo bantu bawereza sente eriwa fena tugirimu twogerera eddembe sene ekyuke nga ffe tetunazifuna anyhow buli omu kubanga ne Sauda tosobola muwaayiriza kyotomanyi nze negomba nnyo buli agenda okuleeta ebigambo ku bantu bano ajje with fact based whatever naye kyembadengezako kulaga sibawakanira era sigamba nti kituufu naye kyengezaako kugamba nti mweye enkola bangi nnyo tebagenda kudda nti ne bwolaba mpuuga kati waliwo kyetuyita sanitized politics ebyobufuzi ebiyonjo byavaawo ebyobufuzi byaffe byambizi mugwa mu bitoomi olwana n'ambizi bw'olwana n'embizi atojjera mu suuti njeru genda eri mu kitaba bw'otakuba munno ngumi mu mugongo tojja giyitawo ate nga kibagezaako kutereeza kyetugezaako kutereeza kutandikira ddala katuuti wulira nti ate mwana kati baakutta omuwala kwogera bwogezi nti gundi oba afaafe baamukutte bamukozeseza sexy ebintu bamuyita Tracy bamukozesa sexy tonalaba bintu Bobi Wine byaleese mwana bamukabasanyiza biki bintu ntwe ebyekisirusiru kati what kind of politics is that kyobola wano teri muntu olaba muntu ali serious wano bwoba ali serious kyetaaga ne weewala ebyobufuzi bya Uganda bino si byaba faint hearted era mutya nnyo Besigye ne Bobi Wine omutye kubanga naye alina olugendo olwale bakubina ebyaba muganda waffe mmawe ebyokwambala akakooti obate Bule siibula atulaba ku BOCAT TV agange nze Gabriel Bule ndi munamawulire nkwebaza olw'okuba nti owaddeyo ne tugabanako nange kingi sajja kyasinza okutangula olutalo ku Twitter eyo obadde ki olutalo lw'abakungu obadde ki temwerabira giri mama nga bwe nabatandise anjagala 700 39 16 20 kalongoosa lususu bannaye abakyala kalongoosa lususu sikange tugenda agandi yatandute ebizigo Sami kwano jange nange bwentyo. Okay, tweyanzanye tweyanzege tubadde ku BOCAT TV tubadde ne Bule olunaku olwaleero mbagaza okubeera obulungi mbere bulungi mweraba. BOCAT TV Neera.